Nkwaniriza nataka ongezi kolona kwero mu programu yaffe eyekolero. Gabulijjo abuchaze semakula gemanya gange wano ku Bukedde TV. Era ne wabeera wate ekitongole ekya Uganda National Bureau of Standards. UNBS yekwataganya omutindo era nga bano bo balina ne laboratories zetugenda obanga tunulamu olunaku leero ne beekenneenya omutindo gw'ekintu. Bw'aba Joyce Kangeze ne baga nti Joyce alina kubanga ali bwati ateekeddwamu ebipimo bwe biti ateekeddwamu chemicals bwe ziti. Awo tugenda obera atambulira olunaku leero byonna mbikolage wamu n'abakungu abavunaanyizibwa bafuddeyo batyo okulabika nga omutindo gw'ebintu gubeera gwa mulembe munda mu ggwanga. Nkwaniriza programu yaffe eyekolero. Ziramu kwaniriza gwe wena ali ku Bukedde TV 1 essaawa zino programu yaffe eyekolero. Era nkati mu kaseera kano maze okubeera nga nyingira mu office eya Dr. Manyindo agenda okubeera nga ate atulambululira UNBS kyeki, UNBS ekola ki, enza kuyambira wagwe wena tulaba. Amanya gange nze Ben Manyindo akulira ekitongole ky'omutindo tuyita Uganda National Bureau of Standards. Nsanyuse nnyo kubeera ku Bukedde TV ku programu eno. Dr. ekibuzo kinje okusooka okubuuza. Soko tulambulire UNBS kyeki. Waliwo abantu baffe abali mu by'obusuubuzi wabula nga n'olwaleero tategeeranga UNBS kyeki. UNBS mu lufuutifuuti ya Uganda National Bureau of Standards. Kyekitongole gavumenti yateekako kulabira ddala nti ebintu byonna ebikwatagana n'omutindo ebikolerwa mu ggwanga. Technical document ezisobola kukolagana n'omutindo. Kiki ekyetaagisibwa oba okola ekintu mu kkolero oba kiki ekyetaagisibwa oba bw'oyingiza ebintu ebyamaguzi mu ggwanga. N'olwekyo ekitongole kino kirina obunaanyizibwa obwo kulabira ddala nti ebintu byonna ebiyingira mu ggwanga ebiri mu katale kaffe mu Uganda wano bikwatagana n'omutindo. Ebintu ebyo tugenda tubikola kuyita mu bitongole mu departments z'enjawulo kubanga tulina department eyekwatagana n'okuwandiika buno obutabu bwe tujja ebintu ebikwatagana na standards ebintu eby'omutindo. Waliwo ekitongole ekirala ekigenda testing ebintu ebyo babitwala mu laboratories kulabira ddala nti babikebera nga bituukagana n'omutindo ogutuwandiise mu katabu kano aba department endala babadde bakola. Ati waliwo na department endala erina kugenda ku makolero nekolagana n'abamakolero kulabira ddala nti ebintu ebyo bakola bifuna akabonero kafa k'omutindo akatuyita Q-mark oba S-mark. Ati waliwo ne departments endala eza minzaani ndowooza abantu bangi bazimanyi aba staff baffe babadde bagenda batambula mu ggwanga balabira ddala nti ebintu bya minzaani bazipima kulabira ddala nti tizibba bantu. Ati waliwo n'ebitongole ebirala ebituyambako kulabira ddala nti ebitukola byonna mu ggwanga bitukagana n'omutindo. Quality mark kyeki oba S mark kyeki omuntu abyawula atya? Obubonero buli bubiri. Twasooka tutandika na Q mark. Q mark eyo erina emitendera eyo erina kuyitamu kugifuna. Ate twalabira ddala nti Q mark eyo amakolero amatonotono agasingira ddala gabeera gatalina busobozi kutuukagana ku standard eyo. Twalaba nti standard eyo twagiteeka waggulu nnyo kati twasalako na gavumenti nekkiriza tuteekawo akabonero akalala ka S mark. Ka S mark kano ke twagala abamakolero akusingira ddala amakolero amatonotono nnyo kafuna akabonero ka S mark. Ka S mark kakwatagana na safety ekintu kulabira ddala nti ekyotunda kyokola tuwaliwo obuvune bwonna bwoba okikozeseza oba bwoba okirya. Kakwatagana ku safety yokka. Naye kali ka Q-mark kwongerako ku standard yakweri wagguluko. Omuntu atandikira ku Q-mark n'agenda ku S-mark oba atandikira ku S-mark n'agenda ku Q-mark? Oyinza kutandikira ku Q-mark bw'oba olina obusobozi bw'okutandikira ku Q-mark. Naye amakolero gaffe agasingira ddala matono tugalina busobozi kutuuka ku Q-mark nga gakatandika kukola. N'olwekyo twateekako mark eyo ya S-mark ye gasooka gatandikirako naye tujja kugasaba nti business webe yongerako waggulu
ntwongera n'okuba kusomesa balina kuva ku S-mark batuuke ku Q-mark. So kabonera osookerako bw'oba oli mu makolere nga amatonotono naye bw'oba oli mukolere ennene kati awo tukusaba ng'otandikira ku Q-mark. Ati waliwo n'ebintu ebirala ebitakkiriza kufuna S-mark nga amazzi ag'okunywa ago tulabira ddala nti awo ganditandise ne Q-mark. Kati naye ebintu ebisinga tugenda tubasaba nti batandikire ku S-mark tukolegane nabo tubayambe bakulakulane batuke ku Q-mark. Kubanga Q-mark eyo waliwo ebirala ebyetaagisa kati awo tuva ku safety ebintu ebikwatagana n'obulamu bwaffe ntugenda ku quality omuntu ekirala kyalina kufunamu mu kintu ekyoba okoze nga packaging ekintu ekyo package yo efaanana etya, labeling ebintu ebyowandiiseeko bifaanagana bitya, bituwagana n'omutindo oba tibituwagana n'omutindo. Naye ekisingira ddala nti oba olya oba okozesa ekintu kiri eky'omunda tofuna bulabe bwonna, ekyo ekisookerako ekyo bw'okifuna kati awo S-mark oba ogifunye. Naye quality mark kati olina kwongerako ebirala nga labeling kulabira ddala nti ebintu nebe branding eri etya kati oliwo ebyogenda n'oyongerako kubanga kati ogenda kuvuganya n'abantu abalala mu katale ak'ebweru kati ojja kusangayo bali abakugu abalina ebintu byabwe ati olina kuvugana nabyo kulabira ddala nti naawe mu market n'obeeramu. N'olwekyo programu yano tubadde tusaba obukolera obutonotono tutandikire ku S-mark tulabire ddala nti ekyokola kiri ku mutindo ng'omuntu bw'akikozesa timutuusaako obulabe. Ye number 1 etwagala kintu kisookerako. Kati tukulakulane naawe kulabira ddala nti tutuuka ku Q-mark kati n'ogenda mu katale k'ebweru naawe n'okola sente. Kyetaagisa ki omuntu okusobola okubeera ng'afuna obubonero buno oba Q-mark oba S-mark kyetaagisa ki? Kati waliwo emitendera twagala kuyitamu kati. Ekisookera ddala olina ng'oba oyetaaga kugenda ku business olina ekintu ekyokola oyagala kukiteeka ku katale. Oyinza kuba nga ofumba nga keeki, oyinza kuba nga oli mu bakery, oyinza kuba nga oyagala okamula emicunguwa noyagala nga kubeera mu business ya juice oba mu business ndala nga kusingira ku busobozi bwo. Naye twandikusabye nti otanaba kuteeka ekintu ekyo ku katale osooka otuukirire ba UNBS. Kati tulina engeri nyingi tutaddeko kulaba nga n'otuukira kubanga kati tulina toll free line for example oyinza kutukubira simu esimu eri noti 8 noti M33 M33 toll free line teri ya kusasula 0800 133 133 oyinza kutukubira esimu n'otutegeeza to bannanga ekitongole kya UNBS nze ndina ekintu kyange nyagala kibeere ku katale nsobole kutunda naye mbeere mu mateeka. Kati kyekisookera ddala kati obutufuna okusaba kwokwo olina kujuza form kubanga twagala ebikukwatako obeerawa ogenda kukola ki ogenda kubikolerawa kati eyo information tujagala otumala kugifuna kati ngafa ba UNBS waliwo team ezitulina zijja kutuukirira wobeera zikusangeyo bwobeera Kabale bwobeera Lira bwobeera Sironko bajja kutuukirira basobole kulabira ddala gwani kiki ekyokola okikola otya waliwo ebintu ebyolinda kukyusaamu ebyolinda kukola kulabira ddala nga n'otuuka n'omutindo. Kati mubeera mu meeting nimubeera mu meeting nimuteesa nibakulabula ekyolina kukola kulabira ddala nti otuugana n'omutindo. Naye ekisingira ddala ekibajja kugamba olina kufuna akatabo akatuyita standard akanaakuyamba kulabira ddala nti ebyokola bijja kutuukagana n'omutindo. Kyekisookera ddala
kati akatabo ako kali mu lufuutifuuti abantu bangi tebajja kukategeera kati bano abakozi baffe balina kuyamba kulabira ddala nti bakavunula kulabira ddala nga ekintu ekiri mu katabo ngo naawe okitegeera osobole kukituukiriza kati eyo tiimu erina kukolagana naawe kulabira ddala nti akatabo ako bakavunula ati naawe okategeera kati bw'omala ekyo kati olina kukola ebintu ebyo kusigikira ku katabo ako oluusi ekitukola tugenda ntukuŋŋaana abantu abali mu the same sector abakola ebintu ebifaanagana ntubaleeta ntubasomesa ntubayitiramu eyo standard kiki ekyetegeeza olina kukola otya kulabira ddala nti otuukagana n'omutindo kati omusomo ogwo gubayamba kulabira ddala nti ebyokola kati bijja kutuukagana n'omutindo. Okay, ebyo nabyo nomaze okubeera ng'obitegeera nga tukyali ne bana aba UNBS. Tewerabira program yaffe ne kutuusibwa ku banaffe aba Ministry of Trade and Industries wamu n'ekitongole kya QISP ng'ogasseeko ne banaffe aba UNBS. Kati omala okubeera nga tugenda mu kuwummulako tukomewo n'ekitundu ekyokubiri mwogenda okubeera nga twolabira ne laboratory oba lab omwekennenyezebwa ebintu okulaba ndi bituukana n'omutindo. Tovaawo.